Kankuze katono nyere mabega kunsongezi badeweza Edidi Samusuza for the Grammys. Tuwa mlawanga Kenzo representing. Gwe yunza chilo gira kochi generally? Just so proud of him. Mm. Yeah, that means a lot. Mm. Asolo kuwanga teya wangula, but just to kuwela nominated mu Grammys. Mm. Way big. It's big. And I'm so proud of him. I love and respect him. Yeah, inecho nchayogira kuna agamba nti abayimbi banja abayogira after nga mazoge na mu Grammys nti baya gala nabo abawe connections baya gala nabo bamwe yungeko na iye na agamba nti teri ya musaba teri ya jajari kumugamba nti edi mbade nsaba ntambuleko kuna awe kwa yunga kogira kochecho omuntu buli muyimbi connections azina how? Buli muyimbi connections studio gena mu studio imbe kina studio yimenewe nkuwa contact yo mtu yena nga you're not worth it nga tokoze chimala first nga tona ba kusaba chintu chona chona gena studio yimbe. That's what I think. Okay, mubiroto ebyo muyimbi Fik eba yo muyimbi agamba nti nze ne bwena yimba ko ne Fik Fameica ekyoro kyange mulamu kiba kiweddeyo ne bayo mulala na agamba nti nze bwena tukwa ku Grammys ebyange byonna biba biwedde kiki kyo tunulira nga gwo muyimbi Fik Fameica no agamba nti kino bwe mba nti tuseko mu bulamu bwange ngo muyimbi mu butofu njja kulabanga nina ko kugantusa wasemba kyandi badde kyekyo sijimanyi wansonga wansonga nze njagala kubera njagala kufuna legacy doza checho wenaberanga mbalibwanga abayimbi ababaddewo nti wakakano kalaba e kaje ne kakole byafayo. Yeah, kati lwaki omuyimbi ali mu byafayo gwe tusubira alutaya fili lwaki mwavayo ne mumu kakanya kino nkyogedde kiri geno as most of the artists interior abamukakanya nga balaga nti wandigambye wali abamukakanya nandigambye nti wali abamukakanya maybe I don't know about it. Yeah, ku nsonga eyo yenyini nyini oluyimba olwafulumizibwa kwa batu gaikati omukulu Edirisa ali mukuteekateeka kuddamu national theme okusinziira kuba in-law aba internet wanje mutuufu okujiddamu national theme babanga bajimuwadde chikuseseza chikuseseza bana aba bajimuwa baba bajimuwadde. Okay, ajidde mte tumuina ko buzi simu ina ko buzi ndate ku luyimba luno oluyayimba na damu rabboni in Africa go yi ochinza chita mingo tye chyo ne chali ya luddamu bulungi nyo oloza yasinga ku mugenzi of course tosola kusinga original composer. I believe nayo okuddamu nze nalaba oluyimba nga yaluddamu bulungi ate nakola video nga yakabi nnyo. Kale kankutwale ku nsonga endala akandibadde akatalekeka nga sinna kutwala ku nsonga eza Fik Kamiri ne Wizo walabye ku kyabaddeko ku kivulu kye bakola e Lugogo. Gwoyinza kyogera kuki? Problem yange I don't know nyizo kubanze ndi selfish. I'm selfish somehow. Mfanyo ku bintu ebinkwatako, I mind my business. So sagala nyo ku opinion ku bintu by'abantu naddala where they go wrong, because solo close until they go wrong ate bo balaba kituufu mu ngeri yaabwe. So njagala kwefula atabiwuliddo oba atabirabye tubireke. Wewaawo katikkiriza nkangemu katono nnyo ate bwe mba nkomyewo Fik atubulire kyaliko essaawa eno music watuuse n'ebirala ebimukwatako since he minds his own business kansanyusiza nyako tovako. Yeah, don't wanna.